Thank you very much, Comrade Joel. Greetings, ladies and gentlemen. It's a pleasure having you with us. We appreciate your response to our call sometimes in short notice. We don't take that for granted, ladies and gentlemen. Now, this afternoon, we really wanted to address you on the progress of our campaign and to update you about what's going on. We've not been on the campaign trail for 2-3 days because we had decided to adjust our campaign schedule following the ban on campaigns in some districts, which include Masaka, Kampala, Mukono, and others. Districts where we had not been, districts where we were approaching, we decided to adjust and program our campaigns for other districts. However, we are here to raise our concern. One, about the constant silence, conspicuous silence of the Electoral Commission about the continued blockages of our campaigns. The Electoral Commission has been conspicuously silent, and we are very disturbed about that. That brings to question, a very big question, their ability to deliver a free and fair election. The Electoral Commission was silent when I was blocked from addressing the people of Kalangala. It is still silent about the illegal arrest and detention of our entire campaign team. I am a presidential candidate, and I am supposed to have the same rights, the same democratic rights as other candidates. But our team has always been harassed. Our members have been murdered by the security agencies. But the Electoral Commission has pretended that nothing is happening. The most recent was the arrest of our entire campaign team in Kalangala. They continue to be detained in different locations, and the Electoral Commission is silent about that. We are convinced that the Electoral Commission is actually conspiring with those that are blocking us from campaigning. You all remember that the Electoral Commission, even when our campaigns were not very different from those that Mr. Museveni was having, the Electoral Commission summoned us. Even when the Electoral Commission knows that we are an institution, they actually refuse to listen to the officials that were delegated to meet them on behalf of the National Unity Platform. I was forced to cancel 3 districts to come and meet the Electoral Commission. But even then, the concerns that we raised were ignored by the Electoral Commission. Nothing was done about them. What disturbed us most is the fact that in more than 13 districts, where the most population is close to 7 million voters, the Electoral Commission blocked us from accessing those voters and talking to them. We are convinced it was done targeting us, because Mr. Museveni had already campaigned in those districts. But even when he had already campaigned and the Electoral Commission banned campaigns in those districts, Mr. Museveni was seen campaigning in Mukono, was seen campaigning in Chira, which is Wachiso district. He was campaigning in the middle of town in Kampala today. And yes, as we speak now, he is campaigning in Entebbe. The Electoral Commission is silent about that, and we are convinced they're not going to say anything about that irregularity. Therefore, confirming that they've been targeting us and they are behind our blockages. Now, when we announced the changes, when we announced that instead of campaigning those districts that had been blocked by Electoral Commission as a way of complying to them, we announced our intention to campaign in districts of Kaliro, districts of Palisa, districts of Kabera Maido, Kwania, Namutumba, Butebo, Ngora,
Karachi, Amolata, Buyende, Bugweri, Bukedea, Serere, and Dokolo. As we have always been operating, we write to the Electoral Commission, and it does not take more than a few minutes for them to confirm our campaign. That is how we have been operating with them. That is how they've been dealing with every other presidential candidate. It's unfortunate that we are informing the nation today that the Electoral Commission declined to confirm these venues. These districts are not banned. These districts are not redlined by the Electoral Commission, and therefore we are free to campaign there. All other presidential candidates have been campaigning there. But the Electoral Commission this morning, after moving us back and forth, said that they will not allow us to proceed to these districts until we have a memorandum of understanding with them. When we made the Electoral Commission, we put it to them that it is illegal for them to try conscript us to some rules that are not that other presidential candidates are not subjected to. Right now, as we speak, every other presidential candidate is campaigning freely. They are not blocked by the Electoral Commission, but for us, besides being blocked by the police and the military, now it is the Electoral Commission that is blocking us. We condemn that, and we wanted to put it in light. We wanted to expose the double standards of the Electoral Commission. We wanted to expose it that the Electoral Commission is actually not independent and seemingly operating on orders from above. I also want to affirm it that no other presidential candidate has signed any kind of a memorandum of understanding with the Electoral Commission. So we wonder why they continue targeting us as the National Unity Platform, why they continue targeting me as a presidential candidate. I've already mentioned that Museveni has been campaigning and continues to campaign even in those districts that they say are restricted. And as if that's not enough, Museveni was campaigning just yesterday in Kisoro when he was actually not on program. According to the Electoral Commission, Museveni was not supposed to be in Kisoro, but he was in Kisoro, guarded by the police and the military, and the Electoral Commission has not said a thing about it. Having said that, ladies and gentlemen, we said at the beginning of this campaign that we closed the book of lamentations and opened the book of acts. So we continue to encourage our supporters countrywide and to inform them that we shall reach them anyway. We shall reach them scientifically, technologically, and physically. We shall make sure the message of freedom reaches everywhere, because what the armed forces, what the security agencies, what the Museveni dictatorship, and indeed what the Electoral Commission led by Mr. Byabakama are trying to stop us from doing is spread the message of freedom, which is already spreading like a wildfire. I want to confirm to the people of Namisi Ndwa where we were originally supposed to be and which program has not changed, that we shall be coming to you tomorrow. I want to confirm to the people of Namaingo that we shall be coming to you the day after tomorrow. And yes, to the people of Kalanga, although they've done so much evil to us, to come our, we are coming back to you this Friday. Those are the only three districts that we have on schedule now, because all these others will be blocked by the Electoral Commission. So thank you for listening to us. Katika mbiogere murugani. Basebo ne banyabo, banamawulire baffe, banamawulire b'eggwanga, tubebaza nnyo. Tubebaza okujanga ne mutuwuliriza, tetuboozi lyaffe ne mulyongerayo, newankubadde ebiseera ebisinga tubayita kipayopayo. Ettuntu lya leero tubayise okubategeeza n'okuba updatinga entambula ya kampeeni yaffe nga bweyimiridde. Muze mulaba obugubi bwe tuzze tutambuliramu
na ye twagala okubategeeza ate mu ngeri ey'enjawulo olwaleero nti akakiiko k'ebyokulonda ko twongedde okakasa tikalina kyekubira akakiiko k'ebyokulonda nga kakulirwamu ami byabakama oluvannyuma lw'okulaba ebikolobero ebitukolebwako poliisi n'amagye n'oluvannyuma lw'okatuukirira n'okawandiikira mu butongole emirundi egisukka mu ebiri kaganye okuvaayo okusitula eddoboozi lyako oba okubaako kyekwogera ku bikolobero ebiri mu kutukolebwako akakiiko k'ebyokulonda nga ke kavunaanyizibwa kulonda kuno kalabiikira ddala nga si ke kali mitambo gy'okulonda kuno mwami byabakama n'akakiiko ke basirise nga tugandibwa okugenda okukola kampeyini mu bitundu ebiri mu mateeka bitulina okukolamu kampeyini mu bitundu ebiri ku puroguraamu akakiiko k'ebyokulonda tekannabaayo okwogera ku kigambo kyonna oluvannyuma lw'okukwata n'okuwamba ttiimu yonna gye tukola nayo kampeyini n'okusibwa akakiiko k'ebyokulonda kasirise okuva abajje bwe gampamba ne ganzijaje nayina okwampiininga ekalangala ne batwala ne bansibira mu maka gange ekyo nno kyongedde okutulaga nti akakiiko k'ebyokulonda si kubeera bubeezi nti kalina kyekubira si kubeera bubeezi kisike kale mitambo gy'okulonda kuno wabula akakiiko k'ebyokulonda tulowooza nti nako kakwatagana n'ebino ebitongole bitulemesa okutulemesa akakiiko k'ebyokulonda nga kakulirwamu ami byabakama nako kali mu kkobaane ne poliisi n'amagye okutulemesa okuba kampeyini mu bufunze akakiiko k'ebyokulonda nako kegasse bumenyi bw'amateeka obuli mu kukolebwa lwaki tugamba tikegase mu bumenyi bw'amateeka akakiiko k'ebyokulonda oluvannyuma lw'okulaba nga tumaze yonna yonna nga tugenda okukola kampeyini mu disitulikiti esingamu abalonzi abangi abalonzi abasukka mu bukadde omusanvu disitulikiti z'e Kampala, Masaka, Wakiso, Mukono n'endala kaabaayo mu bumenyi bw'amateeka ne kalangirira ezo disitulikiti tetukkirizibwa kukolamu kampeyini wabula ate mu disitulikiti ezo zenyini zenyini zebagana okukolamu kampeyini muze mulaba nga mwami Museveni nga bakalangira nti zigandiddwa okukolebwamu kampeyini nga mwami Museveni akolayo kampeyini mwamulaba e Mukono mwamulaba ekira mumulabye mu Kampala olunaku lwaleero ali Ntebe akakiiko k'ebyokulonda ebyo kasirise tekabyogerako ng'abantu abagondera amateeka era abataagala kuubagana n'akakiiko ka byakulonda bwe baawera kampeyini mu ezo disitulikiti kubanga tumanyi nti abantu baffe bamanyi ekyokola twakyusa ng'era bulijjo bwe tubadde nga tukola nga bwe tufuna obuzibu nga tukubira akakiiko k'ebyokulonda ne tukawandiikira mu butongole era ne tubalaga nti tukyusiza kampeyini tugenda gikolera mu disitulikiti endala naddala nga tewali bantu bakampeyiningirayo ku mulundi guno twawandiikira akakiiko k'ebyokulonda okukyusa puroguraamu yaffe era ne tukasaba okukola kampeyini mu zino disitulikiti ezitaweerebwa era nga tewali abadde akampeyiningirayo disitulikiti omuli Kaliro omuli Palisa omuli Kabera Maido Kwania Namutumba Butebo Mora Karachi Amolata Buyende Bugweri Bukedea Serere n'Eddokolo ennaku zino zemulabye tutakola kampeyini tubadde tulindirira akakiiko k'ebyokulonda katwanukule akakiiko k'ebyokulonda tekatwalangako ddakiika zisukka 30 nga tebatuzeemu nga tebakiryalinze twegenda kukola kampeyini yaffe naye oluvannyuma lw'ennaku zino zonna nga batwetoolooza akakiiko k'ebyokulonda olwaleero nga kakulira omwami byabakama baasoose tugamba nti kati baakyusizaamu omuntu alina otukkiriza ogenda okukola kampeyini emwami byabakama naye era naye olumutuuseeko n'akatutema n'atugamba nti tebagenda tukkiriza kukola kampeyini okugyako nga tumaze okussa endagaano ku mukono n'akakiiko ak'ebyokulonda ekyo nno bakigamba ffe bakigamba nze nzekka tebakigambye ba presidential candidate balala kutwogerera bakandidate abalala bali mu fieldi bali mukola kampeyini naye ffe batulemeseza okukola kampeyini kutwogerera olunaku lwaleero mwami Museveni ali Ntebe akola kampeyini
mu district akachiko kebe kulonda jeka agamba tibakiriza akola yo campaign kubanga wali yo covid munji abantu bakunganye eranga bwe bamwe banama uli bwe munabate mutide bwe munabiraga ku tv ne mbuyogera ko ne radio za nefe akachiko kebe kulonda katuganye campaigninga mu district nezo ze batawira akola mu campaign munachijukira nti unakule kulo mami Museveni yabadde kisoro ekisolo si yabadde ino kubeerayo yabadde ku programu ya kubeerayo naye yabadde yonga kumidwa polisi na maji polisi na maji bibimu ebikuba n'okusiba abantu basi betubeera tukola nabo campaign njagalo bategeeza abaganda bange tewali presidential candidate mulala kachiko kabya kulonda gwe kagambye kola naye endagaano nga tebanaba kugenda kuba campaign tukwebuuza lwaki twe batulondobamu lwaki batuyisa mu ngeri gye batayisamu bakandidati balala twabagamba ku ntandikwa ya campaign enu nti twagaddewo ekitabo ekyokulira oba ekitabo ekyokungubaza oba ekyokka nitugulawo ekitabo ky'ebikolwa olw'ensonga eyo newankubadde tubanyonyodde obugubi bwe tukoleramu newankubadde tubanyonyodde obumenyi bw'amateeka obukolebwa ebitongole nga n'ekitongole ekikulira okulonda mu kitadde twagala okutegeeza bannayuganda ife tetugenda kussa mukono ensonga lwaki twayigira mu kalulu kano nyingi nnyo naye esookera ddala twayagala okwanika buli kaziina era nkakasa ensi yonna n'eggwanga erya uganda lirabye buli kaziina era tugenda kugenda maaso okuwanika mu ngeri yonna naye okusingira ddala okubayambako bo okukweyanika wazira twagala obasuubiza tujja batuukako mwenna gye muli mu ngeri yonna oba mu ngeri ya sayansi oba mu ngeri ya kabadi oba mu ngeri ya Robert Obstein oba mu buntu tujja kubatuukako n'olw'ensonga eyo twagala n'obategeeza nti disitulikiti ssatu zokka zokka zeziri ku puroguramu zitakyusibwa endala zonna zonna akakiko k'ebyokulonda kakyatuganye okugenda okolayo kampeyini ngaate nako ziserengerera n'olw'ensonga eyo abantu b'e Namisindwa njagala obategeeza nti olunaku lw'enkya tugenda kubeera nammwe mu disitulikiti yammwe abantu b'e Namayingo tugenda kubeera nammwe okwosa enkya ate abantu b'e Kalangala tukomawo ku lunaku olw'okutaano disitulikiti zino endala akakiko k'ebyokulonda akakuliwa mwambi abakama kakyatulemeseza okujja okampeyiningayo mpozi nga beekubye mutima ne balekerawo okumenya amateeka ne balekerawo okutunyigiriza tujja okusala magezi malala mwebale nnyo basebo ne banyabo okutuwuliriza mwebale nnyo zijukiziddwa era namwe kambategeeze nti amakya ga leero mpandikidde mwami byabakama ebbaluwa ebbaluwa eyo tugiwandiise okwemulugunya n'okuwakanya obumenyi bw'amateeka bwakola bino tubikola si lwakubaako bagondera amateeka naye twagala tugende ku rikodi titugoberedde buli tteeka nti buli mutendeya tuguyiseemu era buli kimu tukikoze so amakya ga leero mpandikidde mwami byabakama nga mutegeeza nti byakola bimenya amateeka tasuubira kumenya amateeka kubanga mulamuzi naye byakola bimenya amateeka ag'okulonda bimenya n'amateeka ga Uganda yonna yonna mwebale nnyo mwebalire ddala And we see how we wrap it up. Let's begin with you, David. Since you started with me, I have two questions, so you can think then. Anyway, the Honorable Chabulani, when you speak, when I take just your story and your narrative, it sounds much like a lawlessness that's happening, within the Electoral Commission and the failure to observe the mandate of the Electoral Commission on your part. Does that have to go just unanswered? And will you just sit down, like they normally say, and go to only those districts that you've been directed, even when you have the mandate to reach out to the people?
in the other districts. Is there anything tangible you're going to do about that situation? Two, following the arrest of your team members, we know very well that you were flown back to Kampala in an army chopper. Up to now, I'm a journalist, but I don't know whether you were arrested or not, or you were charged or not. What do you think? What would you say about especially your people that are still incarcerated as you speak now? Thank you. Yes, ma'am. Thank you. I'd like to know from what's your name, madam? My name is Hafidha. He's from Uganda Region. The only we talked about the MOU that EC wants to enter with, you know, before you can go to campaign in those districts. I'm wondering why they are doing this. And secondly, what does EC want to agree upon with you in this MOU that they are demanding that you enter with them? Thank you. Yes, sir. My name is Bakar Rua. I work with the Daily Monitor. I understand Honorable Chaplain has been around for some years, like he has seen some elections. What do you think is the difference between Justice Byabakama and then the other Electoral Commission chairman who have been around, who have been handling other elections? And then we understand part of your team has been remanded till the end of the elections. Any plan to have them out? Zako bageze zako okumanya ingredients za argument gye babadde baagala aseeka omukono ekyokubiri campaign team ye ng'oggyeko okuba nti ekyali mukomera ebintu byabadde akozesa nga sound system emmotoka zikyali ku poliisi eyekalangala waliwo step ki gye butuuseeko okulaba nti ebyo byaweebwa weba tebinaba kubaweebwa nsonga ki abyo byokwenyina gye bawa. Okay, I think the question that all pretty much directed to our team leader, so we'll have him ask it. Thank you very much. Joel, what you look for Girolo Zoom, and I will use the Babylon same as the song. I thought you said. Thank you very much. Derek was asking about the lawlessness of the police, of the military, and now the Electoral Commission. I'm wondering what we are going to do. What we are going to do is what we have been doing. We've said it again and again that we are non-violent. What we use are the words. Our biggest weapon is exposure. We were told by Steve Biko that the biggest weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressor. So our first step was and continues to be freeing the minds of the oppressor. Once the minds of people are free, you can never imprison their bodies. Marcus Garvey told us, liberate the minds of men and ultimately you will liberate the bodies of men. So by exposing this, many of our people did not know they are living under a dictatorship. An absolute one. Many of our people did not know they are slaves in their own country. Because General Museveni was smart. He's a very smart man. He was a very good conman. But now, everything is coming out for everybody to see. They've come to a level of shooting at journalists. They've come to a level of looking at cameras like they're looking at missiles. So, the biggest resource we do is to expose, expose, and expose them. We know that the more we expose these injustices, is the more we get our people up against the regime. They are arresting our people, but more and more are coming up. So we shall continue
to expose this. When we call journalists and speak to them and get this out there, we feel like we are winning. So, no matter how unlawfully the Electoral Commission is behaving, all these other institutions of state that are supposed to abide by the law, no matter how illegal they behave, we know that our response is going to be exposing the illegality and therefore winning them. You also asked about the Kalangala arrests, how everybody else was arrested, including myself, but me as a person, I was, including journalists, including yourself. Journalists were beaten. Many other journalists are still in jail, including a one, Richard Karema. They are still in jail, and their crime is reporting what is happening on the campaign trail. So, you put it clearly that I was handpicked, I was airlifted, dropped at my house, while everybody else was arrested. One, they are doing this to create fear. They know that if those people had any crime, if they had any case to answer, I was supposed to be put to court with them. Why was I not detained? One, they did not detain me because they saw that people were protesting against that. But also they want to create a difference. They have so much classism in their mind, and they want to create that distance between me and the people that I work with. They want to intimidate them, they want to show them that they are not safe, and therefore to deter them from what they are doing. But I'm glad that all these comrades are as solid as a rock. Another journalist asked what the Electoral Commission wants. First of all, what they want is their business. What we are concerned with is following the law. And if it was anything legal, then all of us as presidential candidates would be required to sign that memorandum of understanding. But to see that they are handpicking Chagulanyi and not everybody else shows that there's something ominous about that memorandum of understanding. So I would suggest that you task Mr. Ryabakama to explain what kind of deal he wants to enter with me and not with any other presidential candidate. Another journalist was asking what the difference is between Mr. Ryabakama and other people that have held such an office. You see, with every passing year, every passing month, every week, every day that a dictatorship stays, or rather overstays, it descends lower and lower and lower the levels of morality. I'm not saying that Museveni was not a dictator before Mr. Ryabakama came to office, but he was less brutal. His fall was less imminent to him than it is now. Now it is apparent to Mr. Museveni that he is enjoying or hustling out his last days as a tyrant. The difference between Mr. Ryabakama and his predecessors, those that came before him in that office, is that the impunity is in higher gear. Not a single chairperson of the Electoral Commission ever kept silent when these injustices are ongoing. At least they pretended to care. Mr. Ryabakama does not even have enough to pretend that he is in charge. All other elections were not as mild with violence and tear gas as it is now. I have never seen it under any chairman of the Electoral Commission that a presidential candidate is not allowed to speak on radio or TV. I've not seen it that a presidential candidate is blocked from using the main roads. I have not seen it under any chairperson
of the Electoral Commission that the police and military has run over people. They have murdered people in cold blood, broad daylight. I've not seen. But most importantly, and this is a very particular difference, the late Alhaji Aziz Kasuja, when he was chairperson of the Electoral Commission, wrote to General Museveni and put it to him that if the military does not get out of the election, he was going to call off the election. And the military was indeed called out of the election. I put it to Mr. Byabakama the last day I met him, and I reminded him of that in his office while I was looking at the picture of the late Alhaji Aziz Kasuja. And I told him that if he cannot compel the military to respect the law, then it is better for him to resign. Until now, nothing has happened. So those are the brief differences that I can cite between Mr. Byabakama and those that have come before him. But again, like I said in the beginning, every year that passes, every month, every week, every day, the dictatorship deteriorates. Its moral, its morality levels go down and down and down and down. Maybe this clarity, the Honorable, just about your question, maybe something I didn't hear you talk about. What's going to happen for those districts that you have cited, that you have been blocked, you haven't reached there, the people haven't seen you, haven't campaigned there, and now they're blocking you? And that is not right. So what are you going to do about it? Well, it is not right. Like I said, we shall reach those people. The message of freedom will reach them. Am I not explaining to you right now? I'll only say we shall reach them in a Robert Dab style, but we'll be there. We are asked what we are doing about our team that has been remanded. Everything possible is being done. As we speak now, our legal team is in Masaka trying to secure freedom for our comrades. But again, it is clear that the regime doesn't want some of our comrades to be able to cast their vote. That's why some of them have been remanded to after elections. Still, our lawyers are working around the clock to ensure that those brothers and sisters are produced before court and they get their bail to be able to cast their vote. This is a historical election. We also were asked about our property that was seized. I'll update you, ladies and gentlemen, that in Kalangala, they took all our cars. They took all our phones, including my phone. They took all our jewelry, our watches, our computers, everything. And they still are holding on to them. In the same way, they took two of my cars in Arua, a Toyota Tundra and a Toyota Land Cruiser. And up to now, the police is still holding on to those two cars and they refuse to give them to us. So they took all our cars in Kalangala and they're still holding on to our cars. They're holding on to our computers, holding on to our phones and all our property, and they are refusing to give it us with impunity. Mukuru Derek Wandera abuzizza nti obumenyi bw'amateeka obugenda maaso nga bukolebwa akakiiko ak'ebyokulonda akalina okuba nga ke kalambika amateeka mu kulonda kuno tugenda kukolera ki? Baganda bange, obumenyi bw'amateeka mubulabye okuviira ddala ku nomination. Abankwatira wenyewe banominati nte n'akakiiko k'ebyokulonda ne kasirika. N'akakiiko k'ebyokulonda tekakomye kusirika. Kati ate kavuddeyo kati ke kenyingira mu bumenyi bw'amateeka directly nga batugaana okugenda okunoonya obululu kye tulina okunoonyeza. Feno tuzze tubagamba nti eky'amaanyi kye tulina eky'okulwanyisa kye tusinga okuba nakyo kwe kulabisa.
era okwesa omukisa guno okusaba bannayuganda abasobola okutuyambako eyo mulabise. Steve Biko yatugamba nti ekyokulwanyisa ekisinga okubeera ekyamaanyi nga kiri mikono gy'oyo anyigiriza abantu bwe bwongo bwabwe bwebanyigiriza, naye bw'otagulula obwongo bw'abantu bw'obujja mikono gy'abanyigiriza ne baba nga tebakyalina bwongo bw'abantu baba tebakyasobola kusiba bantu. Kitegeeza nti ffe kyetuyinanga ekyokulwanyisa kwe kulabisa, kwe kubaanika. Mwami Museveni amaze ebbanga ddene ng'alimba abantu nti agoberera amateeka, amaze emyaka mingi nnyo ng'alimba abantu nti okulonda kubeera kw'amazima na bwenkanya. Naye omukisa gwe tulina okusinga obungi kwe kumulabisa bannayuganda bonna bwe banaalaba amazima agaliwo. Mwami Museveni ekigenda omutuukako yagenda okiraba ate nga nammwe kennyini mukimanyi. Bannayuganda bwe banaalaba nga buli kimu kiri mu giraasi, nkakasa bajja kusituka, bajja kusitukiramu bonna bagambe ekimala kimala ate bajja kikola mu ddembe kubanga kyebubadde nga tubakunga okukola. N'olw'ensonga eyo ekyokulwanyisa kye tulina kwe kulabisa bano abantu, tulage obutali bwenkanya, tulage obumenyi bw'amateeka, tulage obulimba, tulage n'obukuusa obukolebwa gavumenti ya Mwami Museveni, obukolebwa ebitongole ebikuumaddembe n'okusingira ddala obukuusa obuli mu kakiiko k'ebyokulonda akakulemberwa Mwami Byabakama. Mutubuuzizza n'ensonga lwaki tulowooza nti bwe baatukwata ffenna abantu abasukka mu 10 kalangala bonna baba basiba mu kkomera naye nze ne baateeka ku nnyonyi ne baazijayo ne bamunyawo. Ekyo nno gavumenti eno ebadde ng'ekikozesa okusookera ddala oboolyawo nange bandinsibye naye kubanga olw'embeera abantu gye bateekawo bayanguwa okugamba abantu gye bansibye, naye ate kusingira ddala baagala nnyo okuteekawo oluwonko wakati wange ne bannange be tukola nabo. Nze bankwate banzigyemu babanzigyemu bagezeeko okulaga ensi n'amawanga agatwetoolodde ti presidential candidate ye tetumusibye, naye ate balage ne bannange kyaa mulaba ono ye bwe tumukwata tumuta naye mwe bwe tubakwata tetubata. Ekyo nno njagala kyongere era okulabisa n'okwoleka obumenyi bw'amateeka obukolebwa bano abantu kubanga bwe baba batukwata nga tumenya amateeka lwaki nze tebansiba wamu ne bannange, bwe tubanga ddala twalina omusango lwaki tebatubunanga okooti. Ekyo kyongere okubalabisa ate kyongere okulabisa Mwami Byabakama n'akakiiko ke kubanga tebaavaayo kubaako kiboogera newankubadde bwe bavunaanyizibwa okulonda okubindabinda. Lwaki akakiiko k'ebyokulonda kaagala kola ndagaano nange saawa zino diiru ki eyo ebaagala tusayininge? Feno tulowooza tikubanga balabira ddala nti byakola bya bumenyi bw'amateeka banoonya engeri gye beeteekerateekera okuvunaanibwa okubalindiridde gye bujja mu maaso. N'olw'ensonga eyo twasambajja ebyokukola endagaano yonna n'akakiiko k'ebyokulonda, buli kye baagala, buli kye tulina okukola, buli kyenyina okukola nga presidential candidate kirina okukwata ku buli presidential candidate. Olunaku lwaleero buli omu ali eyo yali mukola kampeyini naye nze bansibye bannemesezza okukola kampeyini nga akakiiko k'ebyokulonda kennyini akavunaanyizibwa. So ebiri mu ndagaano yaabwe yakusaba nammwe kennyini beewulize babannyonnyole ebiri mu ndagaano yaabwe. Era bambuzza nti njawulo ki eri wakati wa Mwami Byabakama n'abo abakulira akakiiko k'ebyokulonda abazze babeerawo. Nja bategeeza nti obufuzi obw'obwannakyemalira buli mwaka oguyitawo, buli mwezi, wiiki oba olunaku bugenda buseebengerera, bugenda bweyanika, bugenda bukka wansi wa levo y'obuntu bulamu. Mujjukira nti yes, wabaddewo efujjo mu kulonda naye tewali kulonda kwa wa president kwali kubaddewo nga presidential candidate omu takkirizibwa kwogera ku radio, nga presidential candidate omu takkirizibwa kuyita makubo gali menyi, nga presidential candidate omu alina okwambala bulletproof. Temukirabangako nange nga muntwalidde nga mugenda mu kulonda naye ng'amagye ne poliisi batta abantu kyeyonoonere, babakuba amasasi, babatomeza emmotoka za poliisi n'emmotoka z'amagye naye nga akakiiko k'ebyokulonda kasirise. Ekyo nno tusoose kirabaku mulundi guno. Naye n'okusingira ddala
mwenamu na jukira ndi mwami omugenzi ajaziz kasuja wealinga ya chari chairperson wakachiko kebio kulonda ama jewe gai tibokole kujo umuri yao wakakoza mutari ya wani kila mwami Museveni ya wani kila government na watekeza ndi ama jee singate gava mkaluru singate gava mkulonda akaluru hako yale yake na kaimiliza ila ama jee ni gava mkulonda Efuna nyingi katuwani kila mambi ya waka mangatu mtegeza Nilanga na ya alabe vikolo bere vigena masu Yasoka gama taliku social media Yasoka la chitara vigena masu Habamba tegeza ti net tv yevali kwa chisa zeko Yasoka la chaita vila Niyo lupanyu walumu wa andikira Mugutongole Nengenda na yoyo nemi mugamba mungu Mambi ya waka ma ya sirika Ila tuino kukiriza ti mambi ya waka ma Kakati alimu kobani Nabo abatunumisa ukambantu, abo abatunumisa ukambinginga. Kale no, enye njaulu, eli wakati wabo abamu sokao, nekakati. Poze njaulu zingira ndorobu kuru, njibali, boba aliwo, mamwai Museveni achariwo, mwami baba kamagenda kubelao, mamwai Museveni agwa, mamwai Museveni agenda. I'll say this in English, for record purposes, that all these other heads of the Electoral Commission I've been there while General Museveni is still there. But Mr. Byabakama is there and probably will be there to witness the fall of Mr. Museveni. It seems by you, Patubuziza Kutimu Yafe, Banda Babam, Momani, Nti, Baweridua, Beimiridua, Naiva Ganyo Bata. Namateka wa febali masaka wa kulabu na chionache wa sora kulabu na wana febate wa ewa imbu kwa mkomera nila wana fabalala hawa kutuwa kemisange mirala neba sindiki wa kwa limanda kaka mkulonda kuwe deba namateka wa febali bako la chone ichisoboka tuma njiti ya mateka kwa kiliza kufuna production warranty kwa imbuna echo namateka wa febali bakola kutelele kulaba abana febayi ndulwa kuliomu kufe asobole kugenda kusula akaluluke kozi nekisembera yo dala batu kuziza ku bintu bya fe byabo ibwa basebo ne banyabo kufana na ko kama arua myaka bili kiwete yabajja tukwata yabakwata emoto kazange bili neza abalala bakwata tundra ne dala yishikachala nduza ya chitaka pako nakulwa lero moto kezo polisi chazgani mumbera yemu kutwabade kalangala bawambi emoto ka yange ya Land Cruiser mwemba de tambulira ne bawamba emoto ka za fe zine byo makutogerera ne bawamba amasimu ka fe ne yange ngamwili ne bawamba computer za fe ne bawamba esawa za fe ne bawamba obukufu ne bawamba buli kimu kitwabade nacho era kutuka onakulwa lero polisi ichali gani nde mweba linyo kwa sebo ne manyago tuuliza mweba linyo na kubuza kubuzo kubuziza kubuza kati